Kadaama TV twabaleeterako Kadaama awo yagamba nti no yagenda n'atuuka mu ennyumba nga mulimu mutabani w'owaka ng'omutwe gwe tegukola bulungi. Omutwe gwe waali tegukola bulungi ne babeera nga babboosi bamusibiranga mu nnyumba n'abeera nga yeegattanga n'oyo mutabani waabwe. Story ndowooza mugijjukira eyobeera nga baali bateekangawo ne pills ez'okubeera nga tafuna lubuto naye nga mutabani waabwe omutwe gwali tegukola bulungi. Story eyo kyemanyi abagoberera Kadaama TV ababadde batambula ennyo naffe okuva gye twatandikira so eyo mwagijjukira, era mutabani ono yalinga akozesa Kadaama oyo era ne bamugamba bw'aba ayagala ayina kusigala awo, bw'aba ayagala okuvaawo bajja mukola ekintu ng'era baleka basibyewo babeera batambula nga tasobola kufuluma. Ne wabeerawo ne story Kadaama yajja n'atugamba boosi yali ayagala abeere ng'ayigiriza mutabani we in fact yali mutabani we okubeera ng'amuyigiriza ebintu ebyo. Stories zino zijja mpola mpola bakadaama nga boogera, ffe nga ffe abakadaama TV tetuwakanya buli kintu kizze kuba tewaliyo kintu kitasoboka ku nsi. Ekintu ky'olaba nga tekisoboka kisobokera ddala ku sayidi y'omuntu omulala. Ky'obola stories zino twagala nnyo omuntu akibaddemu ye n'akyogera. So bwe kiba kikuguddeko gwe yakiwakana then ojjukira n'ogamba waliwo omuwala eyayogera bw'ati ne bw'ati ne bw'ati naye tetwabikkiriza. So kati olwaleero waliwo era ekintu ekinneewunkiza kye mbadde simanyi kuba mbadde nkimanyi wano Uganda wokka, naye waliwo omuwala agamba nti yadduse mu kiyumba, mukwano gwe atunyumiza wano story ngenda bawa voice note ye ng'agamba waliwo Kadaama yadduse mu kiyumba oluvannyuma olwa boosi okumukaka okubeera ng'afumbirwa mutabani we. Ekyo kyo sijja balimba gwe gusoose okkiwulira nti Buwarabu eyo agenda kubeera ng'afumbirwa omuddugavu. Mbadde sikimanyiiko naye osanga waliwo ate bakadaama oba abantu abasinga nga bo bakimanyiiko oba balina evidence nti bamanyi abaali bafumbiddwa. Kyemanyi wano mu Africa Abawarabu bajja wano ne bawasa era mumanyi waliwo n'omukulembeze awo ow'ensi emu eyajja wano kiringa abagamba nti waliwo era wano eyali omu ku bakazi be ng'era ali wano mu Uganda. So simanyi kintu kino butuufu bwakyo oba ddala Abawarabu basobola okuwasa omuddugavu eyo mu Buwarabu oba nedda, naye katufune Kadaama ono atubuulire ku mukwano gwe wekyabadde n'okusobola okubeera nga yadduse mu nnyumba. Alonya muri Kadaama TV. Mr. Kadaama munnange n'asonyiwa taata wange omulungi. Waliwo n'omuwala omulala gwe bangambye ate nabagambye bansindike ku kifaananyi naye saategedde netiwaaka yange ya wifi ebukabuukako neevaako. Ono omuwala naye si wa Alwadi another company. Kati ono omuwala naye yadduka mu nnyumba naye ye ensonga ze zamuddusa mu nnyumba just boosi we yali amwagaliza ani mutabani we ng'ayagala afumbirwe mutabani we. Kati ye n'adduka mu kiyumba n'adduka n'agenda ku street police n'emukwata n'emukomyawo wa boosi we. Kati olwamukomyawo wa boosi we ne bamusuulira ebintu ne bamugoba. Kati ali ku street azunga buzungi tamanyi oba addawa mukitegeera. Naye saamutegedde nabagambye bansindike ku kifaananyi nakyo nga njagala nkusindikire naye saategedde. Ye boosi we yamagalizza simanyi mutabani we ng'ayagala mutabani we amuwase ekyamuddusiza mu nnyumba kyokka. Naye Mr. Kadaama obeera ggwe obanga mwana wo maama oyo ng'oyo omuwaako magezi ki yandi okukkiriza n'afumbirwa oba kubanga bano abantu si bangu. Oyinza okukkiriza nga tomanyi kyakulowooleza nga just akuteese mu tageti ye waliwo kyayagala oba okukola. Oyo kyekyo kyamuddusizaamu naye sinamutegeera naye ngenda gamba bansindikireyo ku foto ye kale bwe yadduse mu nnyumba lwakubanga boosi we yamugambye ayagala mutabani we amuwase ye n'adduka mu nnyumba nga tayagala afumbirwa mutabani we oyo. Kati ne bamugoba bamukusuula ebweru kati ali mu kuzunga buzungu tamanyi jjadda. Munnange n'ensi
kati ekyo gwe omwaka ng'oyo magezi si wami taata wange omulungi.